guno musango ki gwe bazza okusinziira ku kyakolebwa balina musango ki gwe bayinza okubavunaana nga bba abasatu okulaba nti bebakira ku mulimu gwe balina okukola ki okukola okutuusa n'okuba nti abantu baafa nga tebagambye nti tebalaatize bantu nti baneemuveewo mukole bwe muti ekibeera nga kifuuse musango kaakati waliwo ebadde ekuba ereeta ettaka n'emikisinga mu kasasiro n'ebeera nga esaasaanya ebeera nga escalator. I think we should call it an escalator. Yeah, center mega. 3 billion. Meaning that we are going to 7 billion just to hire him. Gomu to have it permanent. Meaning that we are going to send it. Is that we run up? We budget here. It out. We are going to have to do it. We are to machine in every round. Get permanent for KCCA. Is it annually or?